kesigama ku buyivu, kesigama ne ku nsimbi. Ojja kwesanga nti e Kenya eriyeggwanga lyo nga limanyi bya byansimbi era nga mu byobufuzi baliwo ekitiibwa olw'ensimbi. Eriyeggwanga lyo nga lya bya buyigirize bayivu bo ebya ssente mwe bali naye nga ebyobufuzi era babitambuliza ku buyivu. Tulaba nti mu bukulembeze emirundi gyonna okuva Kenya ng'efunye obwetwaze, obukulembeze bubadde butambulira mu layini kumpi ziri nga bbiri oba mu famire nga bbiri. Olwaleero omu kwe yatambuliza kampeyini naga nti nedda kye kiseera obukulembeze ate buveeko mu layini oba buveeko mu famire ebbiri buddeko mu bannansi bonna. In fact n'atuuka n'ogamba nti famire ebbiri ezo tezikoze bulungi, osanga ekimuwadde ettutumu. Tulaba nga Kenya bannaffe abakikuyu okulonda kwabwe kwabadde kutono, balaba nti tebaakiikiriddwa, tebaabaddemu na waabwe. Kaakati ekyo kitegeeza ki ku kalulu ka bombi ekibalo kibadde kitya? Olwaliwo bye twagala okutunuulira, waliwo abantu ababadde ab'enkizo mu kalulu ka Kenya era nga tekabuusibwa maaso. Bw'ogamba nti running mate wa Raila Odinga oba gwe twandiise deputy president we ategeeza ki nga naye neewuwe gyali ba ate opponent yawangudde yamuwangudde? Bw'ogamba nti deputy wa Ruto ategeeza ki nga ne wiiki ewedde olunaku olw'okubiri baali batiisatiisa nga bagamba nti bw'abanga Ruto awangudde bo batwala omusango mu kkooti nti running mate we alina emisango mu kkooti egy'obumenyi bw'amateeka, tebasobola kukkiriziganya na bivuddeyo. Mbaraka Mugabo tuli naye, tukola naye wano. Sebo, soko obuze kubatulaba. Abatulaba, nsanyuse nnyo okubeera ku Bukedde TV again. Banga libadde litambudde. Emirimu gyaffe nga bw'ogimanyi, ovaawoko ate n'okomawo, ebintu ne bitambula. Njagala tugenda kutambula. Abantu nga bwe tubatunuulira olwaleero, wewunyeno bannayuganda be basinze n'okwesunga be basinga okuba ku bunkenke. Naye bwe tutunuulira mu mbeera eno, okulwawo omuntu ye kyalowooza nti baluddewo naye ng'ate ali mu tayimingi ye. Ya ndowooza nti etteeka lino teryakyuka ne mu kalulu akawedde, nsuubira nti abantu abagamba nti nno wabaddewo okulwawo okulangira ani abadde ebivudde mu kulonda, nsuubira batuufu kubanga mu kulonda okwetwalaba okwasembayo kwa 2017 Justice Malaga kwe yasazaamu baali balangiridde ndowooza nga wakayita essaawa 7:00 zokka ezinaku nga 3. Olwaleero ndowooza ate n'ekirala nti okulwawo kuno kubaddemu factors nyingi, ensonga nyingi nnyo lwaki baluddewo okulangirira. Ensonga esingo esinza okubeera okuvaayo obulungi ennyo ku olwaki IEBC eruddewo okulangirira omuwanguzi, bw'otunuulira ennonda gye balonzeemu olwaleero, olabira ddala nga okuva ku mitendera ogusooka ku county level oba ze bayita essaza ogenda ku constituency oba ze tuyita members of parliament oba national assembly, then n'okugenda ku level ya senate ba senators kwe batuula, then ne ku president. Bw'otunda results zonna ezibadde zivaayo ziri provisional, ezibadde zivaayo n'eziri official okusinziira ku biva mu county returning officers baba balina, ojja kwekanga nti most of the times alliances eziri mu kalulu kano eya Azimio erimu Raila Odinga neya UDA wa Kenya Kwanza erimu Deputy President William Ruto, ojja kwekanga nga ebivaayo ebisinga biraga 49%, 50%. In other words, generally it is a 50-50%. Ono wafunye ana mu 8 oyaja funa 5, ono wafunye 5 oyaja funa 8. Kitegeeza nti eggwanga lyetemyemu ebitundu bimeka 2. Waliwo abalowooza nti William Ruto n'ekibiina kye kyekijja otwala obuyinza, abala balowooza nti Raila Odinga n'ekibiina kye oba ne alliance ye oba n'omukago gwe bye bajja otwala obuyinza. Naye nze ndowooza nti kyensonga lwaki
olaba nti 50-50 balance eyo yereese obuzibu. Singa wabaddewo decisive winner, okugeza singa wabaddewo omuntu afuna ebitundu nga 5-6 wetutukidde olwali obutonotono obugwamu naye bagenda okuverifyinga nga yabadde alina emitwalo 4 ogwo omutwalo bagusikamu. Waliwo polling station emu era mu kiambu eyo bagenze okwesanga nga polling station eyo waliwo obululu bubiri obutalabika. Nze ndowooza nti okufoomu nga kwebuli naye nga tebumanyiddwa bwani. Gwe omulimu gwa IEBC bw'otunuulira okulonda kwe Kenya, IEBC ebiseera ebisinga results zetera okufuna okuva ku polling station zibeera final. Kyebeekola yeebeeri mu kuverifyinga oba verification, simanyi oba yinza kiyita mu Luganda, ekakasa bukakasa nti ddala kyetufunye ku polling station kyekituufu. Okwawukanako n'akalulu kaffe ak'e Uganda, akalulu kaffe ak'e Uganda singa omumala okulonda mpozi polling station abantu bafa okubategeeza ekifaananyi kyebalaba nga bw'olaba ku luno gundi yaffe teyali kyambogo tale center eyawamu eyabanaffe eryawo Bomas of Kenya yes. Webali webasiisira mu kibuga Nairobi wenyini era nga bw'olaba abantu abo bonna bonna kati balindiridde ssentebe w'akakiiko k'ebyokulonda wafula Chebukati wafula Chebukati okubanga ababuulira ani muwanguzi butereevu. Yes. So ensonga eyo nze kyendowooza nti ezo ensonga z'obadde oyogerako ez'obululu obuyita zibaawo mu kulonda kumpi kwonna. Ekyenjawulo kyokka ekibaawo nti wabeerawo kye bayita verification, okukakasa ddala eno foomu ekwatagana neno zezino results eziva ku polling station eno. Ndoza gwe mulimu ogusinze okuba omuzibu ennyo eri IEBC n'olwokuba nti wabaddewo obululu nga bwenkanankana. So verification woyagala verification emu wetaaga bbiri kubanga obululu buno buli kalulu ka counting buli kalulu kolaba akayitawo olwaleero ne bwe kabeera kamu kalina kyekategeeza kulonda okwo kubanga etteeka ligamba nti omuntu anaawangula yetaaga 50% plus 1 ndabyenye abantu nga bagamba nti 50 plus 1 no it is 50% plus one vote. Yeah. Kitegeeza gwe wafunira 50% tewetaaga percentage ndala, wetaaga just akalulu aka. Kitegeeza akalulu ako ka mugaso nnyo olwaleero. So nze ndowooza nti verification ebadde ino twala ebbanga ddene, ebadde ino twala ekiseera kinene kubanga amateeka gagamba nti omuntu alina okufuna at least okuwangula mu counties 24 olwaleero kiba kitegeeza tokyasobola kulangirira nga tezinnaggwayo olwaggaapu eyo entono ebeekola ki ebeeriwo. So nze ndowooza nti okulwawo kyexplaininga lwaki ebyo ebintu birina okubeerawo. Ekyokubiri nga bwe tulindirira IEBC waliwo ekintu in common era bonna bonna ne Kalonzo bwe yabadde ayogera mu lukuŋŋaana olwabaayise mu mitendera gyonna gyonna ng'abagamba ekintu kimu, yenna awangudde tukuume ekitiibwa kya Kenya. Naye bw'olaba tera nasanyuse nnyo bwe nalabye olukuŋŋaana olwo nze lwampadde ekifaananyi kimu bw'otunuulira olukuŋŋaana olwo lwali lwa mukaaga bw'otunuulira olukuŋŋaana olwo oba wadde weetegereza body languages z'abantu abo emibiri engeri gye boogeramu zaali zikulaga nti waliwo ekitali kituufu mu kampu ya Raila Odinga. Wabaddewo Martha Karua bwe yabadde ayogera ng'ali mu kwaddressinga abantu abo be baalonze be elected leaders baabwe, baali bakulaga nti balina ekintu kye bagezaako okuzimba mu bakulembeze baabwe abaawangudde nga walabika waliwo embeera gye baalabye mu kampu yaabwe either ng'obululu tebubafavoringa oba nga taling tebafavoringa kubakkiriza obagaana teera. Omuntu yenna gwe baba n'awangula mu kalulu k'e Kenya mu nnaku bbiri aba yategedde nti bampangudde. Naye bw'otunuulira body language ya Martha Karua ne Kalonzo Musyoka yabadde actually yeebase n'okwebaka at some point nga bali mu lukuŋŋaana lukulaga nti waliwo ekyabadde ekigendererwa okuteekateeka abantu bano n'okubakuuma nga bali wamu kuba engeri gye tumanyi ebyobufuzi by'e Kenya nti birimu nnyo alliances emikago yes. Abantu bwe otabakuŋŋaanya ng'obudde bukyala oyinza okwekanga ng'otuuse okulayira nga buli bonna baasazedde eddiiro. Naye bwe mba nga ntunuulira okulu yabaze ki because
Uhuru ye yayisa abantu bano ye yayisa olukungaana luno ne wankubadde nga ate ye okwogera kwe kwabadde kutono Martha Karua be basinze okwogera naye nga yaluyise nabadde ndaba ku TVM nga n'omu ku babaka ba paalamenti akyali mupya w'e Mombasa bamubuuziza ani abayise nti anze ndabye bulabi meseji nga batugamba tujje naye simanyi lwaki batuyise one okubateekera teekera okuyingira mu nkolagana kuyingira mu nkolagana n'abali mu buyinza kuba yagala gana babanga bakitegedde dati kati already be opposition bonga ababazibe by'obufuite baba bakitegedde dda tikakati tuli kuludda oluvuganya tuyingidde tutya mu nkolagana n'abali mu buyinza atera yagala gana n'abali mu buyinza be bagenda okulangirira beta agaba oludda oluvuganya government nze ndoza nti Uhuru okutandika ku handshake yona je twatandikira okolagana ne Raila Odinga whereas abantu abasinga bakira banti Raila Odinga yabala nnyo okufuna obo okugenda ku side Uhuru Kenyatta jaliko neze ndoza nti chintu kino kyali mu ne advantages obe migaso Uhuru Kenyatta jiyandifunyemu olwalero Kenya nebo gamba nti okulonda kunengeri n'olaba stability eriwo olwalero eraga ekifaananyi lwaki handshake eno yaliwo kubanga newe kuba kulwanagana sisuubira nti Kenya esobola okulwanagana ennyo nga temuliimu majority ethnic group eyaba Kikuyu already abataliimu ate already alinga kingi waabwe king maker waabwe Uhuru Kenyatta nga ina side gyaliko nawe nze ndowooza nti babanga abamujemedde bamuganyi certainly bitegeeza ebintu nga bisatu botunuulira bwobuvudde ku kino kyetubadde tuliko bitegeeza ebintu nga bisatu ekisooka kiyinza okuba nga kitegeeza nti tebamujemedde naye ne bagaana olonda kuba waliwo okuba nti bamujemedde naye ne bagaana ne balonda Ruto bwotunuulira ku results ezavudde wadde yawangudde naye turnup yabadde wansi abakikuyu abasinga ba abstains oba abantu b'omu Mount Kenya they feel tebali represented so ne bagamba okusinga olonda Ruto tetujja olonda Raila katubererewo national cake bali bayimiriddewa no certainly bachali mu government kwanga botunulira running mate wa Ruto okikuyu yeah so tosobola kuwishinga awe Ruto echo che yabala yali abaze abachikuyu yes nga abaleta kwanga toyina ngeri josobola kujja constituency mu Kenya echo kubiri in fact Ruto ye yasemba yo nokulangirira running mate we certainly kubanga running mate we naye ina ensonga lwachi ya mulangira lwachi ya lekawa abalala nalangirira wadde munafu yes ensonga yo kubiri joinza tunulamu ku Mount Kenya nti bulijjo obuvuyo obuli mu Kenya eringa center piece yabo ya bakikuyu evao ndozo lwaira bakikuyu bayinza babatunude mu nebagamba engeje tutaina mu candidate tetwagala kubeera part of this process kwatu sobola okubeerawo whether tulonze 100% oba tulonze 10 ku 10 certainly yenana abagenda kuba president tagenda kuba mwana wafe tagenda kuba wafe so ne kitegeza nti maybe tebagenda kuchikola echo kusatu waliwo theory eyinza okulowooza santi Uhuru ayinza oba abadayo gera chela ku media naye nga ate down akola ground muwako mulala nga yakola handshake wano nenga ateri alia mululimene muluzise kisoboka no politics kulia mululimene aluzi na luzise politics is about double standards yes tosobola kubera ono gamba nti nti ono mukwano kwe kwa Ruto gwe mugamba nti Uhuru ya mulyamo luko for example chemanyi nti olukwe Ruto Uhuru yali demu Ruto Terenka na kana Ruto ya ya Muraira. Atatia. Ya jia kalulu kamaze kugwa. Certainly. Ya muabulida kalulu kamaze kugwa. Why post election violence ujijukira. Ya vamu coalition government. Certainly singa Ruto ya sigala kuruda Raila. Chema ine coalition government. Ya andibade like 90% Raila. Raila literally ya andibade president. But away from that. Ensonge ringe yokuna jendo oza nti. Joinzo tunula mu Mount Kenya. Is. Ngojeko Uhuru factor Martha Karua abadde convincing abantu echo kikulu nnyo ne wakubadde nga aludde nga avuganya yes abadde convincing abantu oba abadde taba convincing ekinze okusemba ekyo inzo okulowooza akotera whereas Uhuru yabadde teya anointinga Ruto ne Ruto abadde nebisanja
Lulu obusinga okubeera expensive mu nsi. Era abakukaddamu. Abakukaddamu. Luba lusozi gamba lagala eri okulu. Ati teyandibadde na guarantee nti asobola okuwangula. So nze ndowooza nti ebizibu awo ebyatandika. Handshake awo yatandikira. Naye ate kyawa ne Ruto a very good opportunity okusobola okugenda ku grassroots. Wadde Ruto abadde deputy president, naye abadde alina time nene nnyo okugenda ku ground. Okola campaign jayagala okola. Kano ke kamu ku bululu obubadde expensive under the umbrella nti balonde emitendera gyonna emitendera mukaaga omulundi gumu. Naye nga bw'okatunuulira kali very expensive. Naye nga lwaki nti wembeera ne polling assistant neetaaga omu, returning officer neetaaga omu, okola gyonna gyonna. Fact bagamba babadde emitwalo ena mu 12 something by returning officers. Naye biki ebifuula akalulu kano okubeera akebbeenyi? Waliwo omuntu yabadde bambalaza abo yabadde andaga akalulu ke Gambia, Gambia abakozesa abo mabozi. Bwe bakozesa emyaka n'emyaka nekati bwe bakyakozesa. Bwe bakyakozesa kakasaka kengere kakona yotta nga akakalulu bakabala. Exactly. Kakati abo tebeetaaga sente endala, beetaaga maybe kusasula bano bakozi. Bw'ogerageranya n'akaffe, in fact kabadde kaagala kwenkana n'akaffe ak'emirundi ndoza tegiba ng'ebiri. Yes. Londa bakansala, londa babaka ba paalamenti, londa. Naye bw'otunuulira layers za gavumenti ye Kenya, ozirabira ddala nga cost of administration oba ensimbi ze bakozesa okuyimirizaawo gavumenti yaabwe nyingi nnyo. Wadde wano tulina levels, layers za levels za gavumenti. Tulina local governments, tulina tulina of course local governments, tulina ne national unitary. Bw'otunuulira ababaka be balina, although the numbers tulina nene ku national assembly oba ku parliament, tulina kumpi ababaka 5 to 2 mu something. Now bo kye balina nti balina ababaka abatawera 3 mu national assembly, then ne babeera n'ababaka 4 ku county, then ne babeera n'ababaka 4 ku senate. Kalujauka nga bonna bonna bo bagatta awamu tebenkanankana parliament yaffe. Parliament yaffe sigala nene nga totaddeeko local governments, bakansalazi betulina n'ebitundu n'ebifaananako bwe bityo. Nze ndowooza nti ng'oggyeeko ekyo nti balonda ebifo bingi, ffe tulonda ebifo bingi okubasinga. Wadde gavumenti yaabwe eri so much decentralized, naye ate ekyenjawulo ekiriwo nti ensimbi ezibeera mu kalulu ke Kenya ziba nnyingi nnyo nti ne bana babadde beyita ba hustlers baali bakozesa chopa okugenda gye balaga ennyonyi. You know, okutambula Kenya. Nengati wali abakuba nakumukono. Ati yaba kuba kumukono. Era omuntu yenna akompeyalinga okulonda kwa wano n'okwe Kenya. Zendo za tutandikire ne ku nsimbi eziberamu. Ebimu kubisinga okuvaako bribery oba corruption oba akalulu obutabeera free and fair kwe kubaamu okukozesa ensimbi ennyingi ennyo mu process y'akalulu. Watu nzo tunuida zino sente IEBC zekozeseza oba electoral commission yaabwe zekozeseza. Ezizo kango zivuddeko. Tunuulira PR companies abasajja bano zibadde bahayaringa okubakolera public relations. Tunuulira choppers babadde bakozesa ku mu campaigns okugenda yonna n'ekungana zaabwe zenyini gezi. Tunuulira ekungana zaabwe zokka bwe zifaanana okumobilizing olukungana olwo lwokka. Ffe wano bakatumba oye baffere basobola n'okukungaanya abantu bawera ada ataano. Ekimu ku biri ku bantu baffe wano nti omuntu agenda okuyegera Mubarak nga yabaladda poloti gy'agenda okusonjola butereevu, agenda okuyegera yenna presidential candidate ng'alina ekizimbe ky'agenda okugula. E Kenya kiri minimo nti bano bakola omulimu. Nze ekyokulabirako waliwo na Uganda abadde akulira ekiwayo ekikola strategy ku kuwininga abavubuka muna Uganda asinzira Mombasa, abadde mu kampu ya Ruto nabadde njogerako naye yesterday ng'agamba sente ze baamuwa zaali na ntono okumatiza abavubuka. Naye ate abavubuka beekolamu omulimu ne bongera okusonda, naye ng'ate Ruto gwe basondera alina era alina ne ttiimu ye mobilizing funds. Unlike ife wano omuntu ajja kulindirira sente eziva ekyaddondo, alindirire ezive Najja na Nkumbi, alindirire ezive Magere, alindirire ekyenjawulo ekiriwo wano nti politics waffe gwe tukola oba calling down ku politics gwe tukola. Politics gwe tukola wano mu Uganda tosobola geraageranya politics wa Uganda ne Kenya era oba okoze ensobi y'amaanyi.
lwansonga nti si maturity naye bo bategeera ebyobufuzi engeri gye bitambulamu. Ebyobufuzi zibeera interests na line na ideologies. Wano ebyobufuzi bye muzimbye wano mu Uganda bitambulira ku populism. Nojja n'olinnya wirubaro n'ogamba nti katoye kansala waffe oye MP waffe. Na wadde ne Kenya mwebiri naye ate biri ku scale ntono nnyo. Olw'okuba nti politics buli lwabeera wa alliances buli lwaba wa mikago abeera expensive. Kubanga ebimu ku bidetermininga no determininga terakaya ani running mate wo ensimbi kikulu. Running mate wo gw'oleeta oba agenda obeera deputy president wo aleeta sente mmeka mu campaign. Aina capacity a funding a campaign at least 50%. In fact, bibere bintu nga bibiri. Oleta sente meka, oleta abantu bameka. Na ukatoja kweka nga ishu katinge ya Rigathi. Ne Deputy President William Ruto. Yeah. Sisu milhanti William Ruto, mbubela mbubiabufuzi. Ngoleo mbubiabufuzi. Oyogwe wanilese. Usubula nisu leta Mudavadi, usubula leta Wetangula, usubula leta Kalonzo Musyoka. Nabira running mate. Ate Mudavadi abatalabiseeko nyonyonyo mu kalulu kano. So omuntu ensonga lwaki Ruto yagenda naayimira nalonda omuntu ono. Ebimu ngo jeko kuba nti mukikuyu. Ebimu ku bintu ebya ebi okutuusa nga 11.